7 in the afternoon, the time I got to the yard. When we got out, I took it in a bag and came down. Paka y'abantu kujja kuwummuliramu mulimu obutebe mulimu amazigano okuwummuza ku birowoozo nga muzze mu kibuga ate n'abantu we bayingirira ekibuga ng'otandika Kampala Road okubawa ekintu ekirungi ng'ebibuga ebirala bwe bifaanana twatandikako ku Clock Tower era na wano tutandise ne ku Jinja Road tukola n'ekira Road yonna tukola okulaba nti ekibuga tukirongoosa.